Mwasuze umutiye yobaganda bange ne bannyina zibannankyuka kyuka bannange. Kansubire embeera batwala malidaadi sana. Kansubire buli omu oli bulungi mu kiti kyo. Naffe gye tuli eno mpola mpola. Museidunda akyalunda. Leero ntuuse ettimu olw'ensonga ensonga eno njagadde njogereko. Nga sinagenda ku Frank Gashumba akawungeezaawo ninayo Frank Gashumba. Naye njagadde ensonga eno esooke eve mu ddiiro. Tugimiringule eve mu ddiiro. Bannayuganda bannange njagala okubategeezaako nti nina olutalo ssematalo lwenangiridde ku Frank Gashumba eyasazeewo okutukuba agenda eyasazeewo gwe bawadde platform gwe bawadde media kati emulimu ttaano buli lunaku abaako TV oba YouTube channel kwavumira His Excellency Bobby Wine kwamuweebuulira kwaweebuulira bannankyukakyuka naye njagadde ensooka ate mpiseewo ensonga eno then Frank Gashumba akawungeezi oba enkya ku makya mukeerereko Frank Gashumba nzikiriza nkuwadde ekitiibwa sigenda kugattika ng'akatogo n'ebijanjaalo oba muwogo n'ebijanjaalo bikola akatogo ngenda kuwa program nga yo wekka naye ku mulundi guno nkusuubiza ngenda kuyingirako deep ngenda kukusima munda n'ebuziba neyanda weyeyo nja kugireeta n'ebiri mu njuyo ngenda kubireeta nkuwadde program yiyo wekka eno siiyo nkuwadde bui warning nti weesiba musupi ngenda kukwembala ngenda kusogola wamma kati ekiriwo fena tukimanyidde ddala bulungi sigenda kulwa wano nnyo ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi guno ogwokutaano abantu be Bungereza First Lady ajja mu UK oba ajja London ku Royal Agency naye waliwo ekiboziboozi ekitandise okutambula nga NRM yeri mu kukipikamu omukka ng'ekozesa abantu abamu wabula essaawa eno bakireetedde mbu abategese ekivvulu ekyo bannyampi simanya bannyampi naye temwerabira abantu b'e London First Lady ekivvulu ekyo agenda kukibeeramu nga 14 May omwaka guno gwennyini oba omwezi guno gwennyini mbasaba mugende mu bungi abantu b'e UK John Wansoro abantu b'e UK bangambire nti yeekolera itongwa abasabi mugende mu bungi nga 14 omwezi guno ogwokutaano ku Royal Agency baale First Lady mu conference gyategese eya Girl Power oba okwempowalinga abaana ab'obuwala mugende mu bungi kuba essaawa eno abakuba ekivvulu kino bagamba nti nno abakitegese ba NRM simanya nga bannyampi essaawa eno yekkoodi mwe bakubira mukizire muleme kugenda mu kivvulu ekyo wabula olugaano kugenda mu kivvulu ekyo bwe kiggwa olwo NRM ng'ekyusa akatambi twabagamba twabagamba n'abannuupu eri baabakoowa twabagamba eri baabakoowa n'abeebulaaya baabakoowa essaawa eno babakubiramu eyo koodi bw'abakitegese bannyampi naye nga bwe kinaasala tebagenda kuddamu ebyo bagenda kugamba ne Barbie Kyagulanyi bamuwadde ab'e Bungereza nuupu oba People Power tekyayinayo maanyi kakatimba koowoola mwenna abantu b'e Bungereza mweyiwe mu bungi nga 14 Royal Agency First Lady Barbie Kyagulanyi ajja bwe mutajje mu bungi bano bagenda kukyusa akatambi twabagamba bano baabakoowa dda bano baabakoowa dda nuupu tekyayina maanyi ne mukazi wa Bobby Wine ab'e Bungereza baamuwodde naye ng'ate sheyo be baagikubye akatwa kyabagitegese bannyampi mukitegedde baganda bange ne bannyinaze
John Wansoro na buli muntu ali e UK mukubiriza abantu be UK bagende mu bungi Royal Ages nda 14 balabe first lady Barbie Kyagulanyi n'obubaka bwagenda okubagamba. Mubaddenga active nnyo abantu b'omu UK mukwekalakaasa okwenjawulo buli wamu mubaddenga bajjumbize nnyo bwe mutagende wano bagenda kugamba wali baba tebalina mirimu baba bazze just kwonoona budde mukende mubalage nti ne Bungereza tubafugirayo tebalinako webatudde Njidamu, teba inako, weba tude, muzio na, tuwaba wamba, mugenebu mungi, kuloyo agents, nga kuminanya, ogwo kutanoku, mbega hili de, mwema mwagara, nenda kufuka mira. Temu uliriza, bigambo byabantu, elamba de, mbasaba mwena mwena, mugalama tu. Mugalama tu. Kuigambo me muulida. Simanya jobu linkisi. Munyampi. Eadagese chivuru. Munyampi. First lady wana tula. Abantu nebata ja. Gawa kuwa wade chemical. Bagenda chusa katambi. Bagenda chusa. Akatambi. Kwa bagamba da. Palo baba chewa. Teba ina mani. Na bebulaya baba buka. Tuwaba gamba da. Teba ina cheba tugamba. Na henga. Kemiko jebae soso kuba. Ndala. Kakati oruma liriza. Echivulu abantu weba chizia. Teba gamba antioba. Haaba no banyampi. Haaba nupu baziza banyampi. Haaba tegese echivulu. Haa. Oloba gea kitusa katambi. Habe Bungereza, na baba abu senupu, debacha ya gala, ne mchala Bobi Wine, bamuzilide chivuru, haba da gendo kugira, ayogere debu tewe mwerele, haba ntuwe Bungereza, bazi se, mchala wa his excellency, Bobi Wine, kwa gamba, temu inache mtu gamba, nebilala, kakati imba densa, mulio bugala matu. Kubi gambo, biebo gena nti habate gese chivuru chino, bali mwebati. First lady, baba ya sase woku situka, aje. Then Gwani ali mu nsenda ata kube cheri taa banange abantu be Bungereza chona chino mbakutira abantu be Bungereza ninenjogere gamba ntemese etenda kamasu tetenda yakateze ntegerekeka Emese, etenda kamasu, tetenda, ya kateze. Singaba kera kumachia. Kampe chokula bila kuchomu imbi chao. Spice Diana. Abite chisinamu tegeka. Echimfuru wechisala wadeba haba hamusa sude. Hama ule tegawandika ndi echimfuru chasase abite chisi. Hama ule gawandika ndi Spice Diana. Echivuru cha musaze. That's why nkugamba. Ti emese etenda kamesu. Teten ya kateze. Okutia konga first lady. Agami tisigenda Bungereza. Then ya unja kuuliriza. Na yabu haba first lady agami. Ntingenda Bungereza. Banywanyi. Mbasaba. Era mba kutira. Abantu be Bungereza. Mugende mugunji, mulae first lady. Regardless, ane ategese, ye first lady atusinga ambaso. Haine songa, ye watie sazeo, okugenda, e Bungereza. Era mbade mbasaba mwena, banywanyi. Mugende mugunji, first lady, mumote, obulio, abantu, abe Bungereza. We wao mkulu wangerito bosi nkwa garanyo. Mugende mugunji, mulae first lady. Muulirize obubaka bwe bwabaletedde n'enjiriye gyabaletedde regardless ani ya mulese terugenda kulaba job linkisi tugenda kulaba first lady na kuuliriza obubaka bwe mbagambi emese tenda kamasu emese tatendanga ko kuyateze kamasu bwekaji kuwa tegamba nti ono bannanga ategeteze bulungi ono yakoze obya kuntega kamasu
Yegamba banange kano kakuba. Kakati chende geza mucho. Echivuru echo. Bachilese mukodi. Ntiba kuba mutegisi. Zekwe sagara kumbanya. Tanku watakonyo. Na yate. Bwemuna achizira mwabantu wevu ngereza. Bagenda kuba babi Kyagulanyi. Nenupu. Ntagere kesera nyuanyi. Esa weno bakuba mutegisi mleme kugenda. Na yate wechina gano kutambula. Bagenda kuba. First lady, Barbie Kyagulanyi. Nenupu. Kakati, njagade, echo nacho, nchivategezeko, abantu be Bungereza. Mulio bugala matu. Temudamu, kuhuli liza. Chigambo chivelu. Neri, haregeze chivuru chino, halichino, halichino. First lady, bwabasa zeo kusitukana je Bungereza. Muino kugendo kumula ba. Sila gite, nisabia usabi. Atenga. Menye ne kumavi. Muve, muvine ebya gundi. Ebya gundi. Gundi diversion. Gundi chino. Muve muhebio. First lady wabasa seo kusitukana agenda. Mukende mumulabi. Okujako, bwakera na gamba. Ntibani nange, sicha sebu ungereza. Then ya mutandike programu za mu. Ezo kukuba. Echivuru echo. Mchitake deba nyuanyi. Theni mutandike programu za mwe. Ezo kukuba. Echivurwe cho. Wabula. Babasa zeo kuja. Temuliza. Chikambo cho na. Kumanga mauli ya takagena kuandika. Nti jombuli nkisi. Echivuru chako ze chiti. Gagenda kuandika nga Museveni ya gasa sude. Abebu ngeleza. Barbie Kyagulanyi, baganye okujja okumuwuliriza. Mukimanyi Bungereza, mwe mubadde musinga okubeera active mu nsonga ez'enjawulo. Frirumbuye, kino, nga mwe musinga okwekalakaasa ku bitebe eby'enjawulo. Era nga muli ba muzizi, kakati olunaku olwaleero. Museven yabatya nnyo. Olunaku olwaleero. Museven abatya nnyo. Amenche mutegeza, eri struggle no. Chobora ba, Museveni, awuli la lemele duo kutuna kuya wano kuground. Atusili, atuse, nera tumulaga, tusigara, tuchasonga, mbele. Tugenda maso. Kakati, olwale rama nyinti mwema nyiga fe. Mwina chemugata kustruggle. Hawuli nenduri ya umutie mulemi okutema. Ayagala tandika jite makoma tabi mpola mpola jina kuye mubanga. Then ageno teme nduri. Ngatecha muzito uwele da. In case mubadenga temuchimanyi. In case mubadenga temuchimanyi. Kakati muve kwebio. Good morning Brenda Ways. Muve kwebio. Ebyani ategese. Plastire diwaba ya sasewo kusituka. Bwe mugano genda okulaba ekivuru echo tebagenda gamba jobu linkisi abantu bamuziridde conference ya Galo Power tebagenda kuogera batyo bagenda gamba Barbie Kyagulanyi abantu baganye okugenda okumulaba that's why kugambye ti emesse etenda kamesu tetenda yakateze njidamu emesse etenda kamesu tetenda yakateze. Kakati olunaku olwaleero baba kubira mu kodi ya promoter zegwe sagala kumanya tankwatako job links sikusinka nanga ko sikumanyi tankwatako kadi baba kubira mu kodi zoi gwe sagala kumanya lewe chikwe chigana abantu ne muchi boycotting tabagenda ganti abantu wanupu baliro yo. Baganyo kugenda mchifuru chomuntu. Haya chitake senga wagira Museveni. Bagenda kugamba. Chaa. Barbie Kyagulanyi. Na bebu ngeleza. Bamulidaka wanyi. Babu use. Baganyi. Okugenda mubunji. Mchifuru. Kubanga. Ere. Nenupwe nubajikowa. Olo chine chivosi nga bachita. Kakati chine chivosi chabu. Bachikozi sanga kasenda bazana. Na yenga tageti yawe, ndala nyo, abantu be Bungereza, mbasa babusabi, nga menye ne kumavi.
Mugende nga kumi na nya omwezi guno gwennyini ogwokutano ku Royal Agents mulabe Barbie Kyagulanyi muwulirize obubaka bw'abawaleetedde abalala bakireetera mu sente nnyingi bannange sente nnyingi abantu b'e Bungereza pound nsanvu fine sente nnyingi weewaawo kuliko ekyemisana kuliko dina n'ebirala abantu b'e Bungereza sinagana ezo sente nnyingi pound nsanvu naye musiiba mutuyamba olina kuterako data wa pound ya tano then wala first lady yesterday ajeje muli lwaki omuntu omulala ajja abagamba ezo sente nnyingi lwaki abakubemu omuliro mulowooza enkyukakyuka eno gye tulimu erina omuwendo senga byali ya sente singa abasinga mmwe mwali mutunuulira sente singa mwagenda dde wa Museven ne mulya sente ng'abamuwe baakola kiregeeza temukulembeza nnyo sente buli ewali ekigambo ky'enkyukakyuka gendawo regardless kya sente mmeka kwa pound nsanvu nnyingi weewaawo ng'era pound emu bwesobola okugula sukaali nnyingi si ntono sintono sende nyingi abantu b'e Bungereza naye ate tewali muwendo gwa nkyukakyuka tewali muwendo gwa kigambo kya nkyukakyuka kaakati first lady bw'aba yesterday najja gye muli ajja akubirizemu abaana ab'obuwala naddala ajja abaleetere ku ndiri y'enkyukakyuka ng'abeetikidde n'obubaka okuva ew'omwami we n'ate ye pulezidenti waffe pound nsanvu si nnyingi ayi nammwe mukimanyi ti si nnyingi lwakuba omulabe waffe mwayise okutukuba nti nnyingi n'omulabe waffe mwayise okutukuba nti nnyingi abakyayise ekivvulu wabula bwe banaba bajja tebagenda kwogera nga muganya okugenda tebakizize lwa sente nnyingi bagenda kwogera ebigambo bino baziridde Barbie Kyagulanyi ekivvulu mesetenda kama sitetenda yakateze mugende mu bungi abantu b'e Bungereza mulabe first lady Barbie Kyagulanyi muwulirize n'obubaka bwe bw'abaleetedde muve mu bigambo byani ategese we jindi kangambe ndi mutegesi wa bivvulu president wange ne mutegeka Bobi Wine Kyagulanyi oli bw'atandika okunkuba nti wa NRM wa NRM ekivvulu abantu we bagaana okukijjamu ng'ate ye Bobi Wine azze n'ayimba wallahi amawulire tegagenda kuwandika kuyeekolera ekivvulu kya musaze Bobi Wine ekivvulu kimusaze ekivvulu kimutuddemu kyeto kyennyini kye bali mu kkola n'abagamba bantu bange ebintu ebimu mubirabire wala bantu bange ebintu ebimu mubirabire wala waliwo wano Lubinga wira agambye gwe tolina ky'otugakati gambe kiggwe gwe tolina ky'otugakati gambe kiggwe kati nkugambe ki olina gaa tolina ky'otuga naye ng'ali ku pejiyo nkugambe ki zengambe ky'omuntu arasobola kwawula peera na ntula nkugambe ki Balubinga muba mweddira ki nga muli basiru nnyo nga kitaawo alabye okuzaala eddenge ate n'essimu nenya kuba naye yennyini ddenge eddenge lizaala ddenge wamma abantu b'e Bungereza mukende mu bungi ku kivvu kijja kugamba nti oba kyani kyani kya first lady eyo conference ya first lady kiddamu eyo conference ya first lady si ya mutegesi mugende mu bungi nnyo abantu b'e UK mulabe first lady mukitegedde bannange ngaye mubadde mu bungi nnyo mu kkoozi ez'enjawulo free rumbuye free jugundi free gundi bannange kino kisuse mubadde nga bamuzinzi nnyo e Bungereza mu diaspora mubadde nga bamusinzi nnyo mu diaspora mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo kakati baagala banafuya bajjamu mitima baagala basuula mudu yammwe omuganda kyayita okusuula emmeeme baagala basuula mmeeme baagala munafuwe
Abantu be Bungereza bagambye ekivvulu kino essaawa eno bakikuba bawoza musimanye abayimbi abagenda okujja okuyimba banyapi abakitegese banyapi bala the end of the day we mugana okugenda tebagenda kugamba nti abantu bazze ekivvulu oba conference ya Barbie Kyagulanyi olw'okubanga yagitegese wa NRM bagenda okukyusa akatambi bawandiike nti Barbie Kyagulanyi abe Bungereza bamugobye Barbie Kyagulanyi abe Bungereza bamubodde. Abantu nupu bajikowa. Kakati omukulembeze ne wasindika mukazi we ayogereke eri abantu. Abantu bamulaba kyamuli bamuzirira ebigambo bye. Kaisa wenu mweli mbikandi mulwani soyo simanye job link sinze simumanyi. Now at the end of the day, mugenda kuchusa akatambi. Singa abantu bazira mulagire dance kyasa se Barbie Kyagulanyi. So mbagambi yekulira itongwa bwakera nategeke ekivvulu olinga nga ise excellence Bobby Wine ajamuyimbireko banga yamusasudde bate yamusasudde naye nga Bobby Wine ya highlighting ekivvulu gwe mtu omukulu ne bakande bakuba yekulira itongwa ti yekulira itongwa wa NRM temugera mchivvulu echo ne bakizira naye nga ye president yasse nayimba Bobby Kyagulanyi mauli yagenda kuwandika olababukedde batandike. Chitalo wabye waine chevoro chimu abantu bachimuziriride ayimiride butaye bukaru Julius Kafuruma kulabu kede TV ntegerekese kugambye message tenda kamasu tetenda yakateze kakati olwalero kwenaba lwane ekivvulu ekyo omugenda okubeera first lady nja babuza mukolerani omanyi wentu nsibwimbuza nja babuza mukolerani abalwana ekivvulu ekyo first lady bwaba agambye maka ghetto speaker nkutumidde mukulu wange first lady bwaba agambye nti ngenda kusituka ngende Bungereza nzaani yekolera itongwa akeera okulwana ekivvulu ekyo nzaani abalwana ekivvulu ekyo singa mba sikolera Museven mani na kuchipika wakuja unga first lady agambye abaye sicha agenze then nja kuchirwana na hivu aba agambye nti ngenda banage mbasaba abantu be Bungereza mwe kwate kwate mwe kungani mkende mchivu wecho buli omukunga munno nti eneba wini ndale mu e jetuba tukubye NRM kuwetu lasente ina interest mkuruanyisa chivu chino wa conference no. Museven is a kastanda ganti ina interest mukulwanyisa conference eye Bungereza. Ngangamba nti wategedde kakati wano wenfira nina okulwana kibeewo omanyise Museven nabagamba buli kyendaba ekimunyiza awo nga nsonga embeere bigayi nkulabyeko mulimu tyo obunaku. Museven kasita akulaganga ekintu nti akiwanyisa manya bwe kiba successful kiba kimutuulemu kakati abantu be Bungereza mbasaba mugende mulabe maama w'ekkula lya Africa Barbie Kyagulanyi omukumbaka emagere omuluzi wa president waffe omulabirizi wa president waffe omukumi wa president waffe muve kwebyo ebyani ategese ekivvulu simanya wa NRM wachi hanzi simumanyi nnyo job links but I told you bwe munagana okugenda olubagya kukijja ku job links gwe bakubye bakize ku Barbie Kyagulanyi te ekivvulu oba conference mwe yagenze okwogerera abantu baganye okugenda banage twabagamba nupu ne Bungereza bagikoyi mukitegede banywanyi banyezi banji mukitegede kakati mugende mu bungi abantu be Bungereza mugende mu bungi abantu be Bungereza royal agents nga 14 muwulirize ebigambo bya first lady Barbie Kyagulanyi nalabyewo n'akabinja akamu akakuba spice Diana ze spice gwemmanyi tagenda nga kuguru wasalimu sali aganye n'okuyimba ku birthday ya muwozi nga bamuwadde ogumu n'ekitundu ogwa dola
Kakati we muna mukuba. Mama tariko nawe muna gete mako. Bani yaba natubelela mu. Baibuli ya gamba tulibala bila kubikoru wabi ya we. Oli mwabata natu denouncinga angaba mainja. Alinga mwana mtona yesu senti asagala. Mukuba wachi. Spice Diana mukuba wachi. Mbabuza. Yagano gendo kuhimba kubathi dea mwuzi. Gumu chitundo kwa dola. Karagea kutindi gagwe bungereza. Agenda kuna katono. Na yenga. Ate karunji kavude mubandu. Nagano gende wasali musale. E guru. Nagano kulinya. E wasali musale. E guru wali yosenti. Tatu dinausinga ngaku. Mulamu wa first radio manjina wa his excellence Bobby Wine. Yena mkwaye in case mwadete mchimani. Olie Kyagulanyi. Bonaba zukuru baka iraga jure. E muguru. Bonaba anabambogo. Yana biambogo. Kakati. Mwadi lecha na chembogo. Echitaku dinaunsi nyangako. Echitubera ko wano. Oluse lichamu nebibao nechiposti ingako. Bonawe tunawejako. Tunasigazani. Habana, habataliba rufu, habasala uo, babere kusaidi yafi, berekele ze senti, eziba desi itingana, ezito zira nango, bukorwe. Nyama gamba, bana bantuwe, batu wagidi, mukuba wachi. Kalimula becha jobuli nchichiga, ne spicy mutani so mukuba. Juzi spicy mwamla bakata, minga kola first lady makeup, ene first lady. Nasi majovita echivuru changa kumi na nyo mwezi guno mkwani. Ne first lady nasi ma na mpostinga. Katikwani ya kuma spice. Tulibala bila kubikoru wali ya we. Banangi omundu watari mwezi mbu. Tabula. Obukumpe nye ulinga rubuto. Olubuto nebu olukweka. Lulu malane rwe jayo. Obukumpe nye banda Uganda banangi. Dulinga rubuto. Elabu aliba afude kumulamwa. Tuli mulaba. Bwaliba avude kumulamwa. Tuli mulaba. Ntegele keseba nyuanyi. Kakati imba demba saba. Tufe kukwe kubafika. Nabagamba. Chana kunyo. Trakte zari bimyo ugudu. Hukubanga atesu ziba mkweli ya njegele zoka na zoka. Kati ugudu luna alimwadi. Mangi tuko saka tukuba abana vafenga maspice. Watugateka kugashumba, chiba chitia. Heno, magazino jitunu zako spice, eriga shumba, atudame jinga. Eriga shumba, atudame jinga. Hamanyo, gamari yako spice. Innocenta. Cherandiza. Mumu wagide. Na yasimye. That's why, teyega se. Kubanyigiriza. Habadena wanyigirizi. Mukuba wachi. Hela antero kuba buza. Ntero kubabuza banywanyi. Muba mukolerani. Jobite chivuru chiri kuroyo conference chiri kuroyo agency. Muba mukolerani. Amani jitu waliko seza. Okuba bagashumba. Atege mukozesa. Kuba abana abafi. Abatu biriramu. Abana abatu uliriramu. President Knight and Spicy. Spice na ata jema ni jira wa. Kanywa. Tuwete rizi. Otherwise nga kuminanya. Mugene mugunji kuroyo agents. Mugilizo baka wa first lady. Baba tikido kuve mbuga. Atenga ya mfunane ku entertainment. Mkuve wa Spice Diana. Na kana kafe kageto yuti. Kava mu talent search ya ghetto. His Excellency Bobby Wine ajukula it was 2012. Yajikula His Excellency Bobby Wine. 20 it was? Yeah. Meri kuminevi. Mwajikuli. Na kazula, na kaleta. Kafu nyomukisa na kuka genze komu Europe. Haba singa jebata tukanga. Haba jebata tukanga. Bambi. Bokera no kakubo. Baka koze bubi. Tubelele muabani. Atene chila. Betute wagiri. Nani anatu wagira.
Faba mufe, oja kwe sanga, te wacha liwe tusasa wafuna mulimu. Teri company inza kuwa mulimu. Teri yo. Kalibu enkela nezane kuganti, ntunda kuru kuru bagwe munan, chuka chuka munan. Botampa giro, vero mkose bubi. Ani anampa gira anga sigwe. Mwagire wa spice dana. Mwagire zexi viranji ranji. Era mugende mwulidize first lady. Temugenda kuwagira job links. Mwulidi. Kwa guna omkolo. Gwa use da. Ogwebi obufusi. Bagutanize into political bichi. Pate. Bagutanize into political conference. Kariwe mutagenda. Mugenda tudamijinga abantu beyuki. Mugenda kuwa mutudamijinze chinene. Wano wimba sabira. Mugende mubunji. Nga kuminanya omwezi guno gwennyini gwe tulimu. Ogwe kutano. Mwagire. Oba muulirize. Obubaka. Okuvewa first lady. Ate mwagire. Spicy Diana. Nezex. Biranji ranji. Mzaya korela itongwa. Na yeye. Akaragane teka gwabulika mbasubiza Franka Shumba wasazewo kutuku wa agenda. Wasazewo kutuku wa agenda. Zenjagade nemekuga tikanga katugonku wa dekitiva. Wabi ngindo kuo girako. Bieta agisa gweweka ngasiga kise muna mtu mulala yenda. Kakati olwale lomu seven inebu achama monsiko. Na teka wabu biwe ngenda kuo girako gweweka. Tugenda kwesa nizawu. Nebiri biri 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 ngenda kubyogera biri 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 John gadanga ngenda kubyogera byonna biri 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 ya zidolo John gadanga a sexy one ngenda kubyogera mumkumira amaso wa ndeta bwino wa Franka Shumba simba sigeya kudda mumkumogera ko lerugwe kugendo simba sibe bulunje.